Ekisaawe ky'e Nakivubo olunaku lwaleero kijjudde ne kibooga nga ba 7CD mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo basabira eggwanga lyattu Uganda libukalemu emirembe. Okusaba kuno okukulembeddwamu omukadde Kajoba Samuel akalaatidde abakulisitaayo okwesiga Katonda mu buli kimu kye bakola kubanga Sitaani akozesa amakubo mangi omuli obwavu n'okwesa ebyawongo okubajja ku mulamwa. Njagala okutegeeza abantu abazze mu kusaba wano mwebale kujja kusaba kubanga Sitaani enkola tagikyusanga akutta abantu abasibye abamazeeko emirembe. Olw'enjawulo y'oluberera oluberera ayenda ku luno n'ayenda ku luli n'ayenda Sitaani amusibye ye buli amugambako n'agenda. Oluvannyuma okutendeeza kugenze maaso nga n'abamu balabiddwako nga beegayirira Katonda Mukama nga toyawodde muto na mukulu. Wakati mu kusaba omuwala omu alabiddwako nga alinga alinnyiddwako amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu era n'alwanagana n'abaweereza. Ate abalokole b'ekkanisa ya Kawempe Miracle Center balaze omusumba Robert Kayanja essanyu bw'akyaddeyo okusabako nabo nga bajaguza okuweza emyaka 6. Omusumba Kayanja ategeezezza nti musanyufu nnyo kubanga ennaku zino abalokole bangi mu ggwanga okusinga emyaka egyayita wabula ne yennyamira olw'okuviibwako omusumba John Mugerwa eyafa n'omusumba Omar Mulinde gwe bayira asidi gye buvuddeko. Nga tetusobola kujjuza kanisa bwe. We couldn't fill a church of this size. Nga tuli batono nnyo. We were so few in number. Naye obulaba. But to see ndabye abasumba bokka bali wano. Just the pastors that have come here. Nga kimu kyakuneky ekkanisa. It's a quarter of the whole congregation. Mukama yeebazibwa abooluganda. Mu ngeri y'emu, n'omusumba omukulu mu kanisa za Bethel Healing Centers, Irene Manjeri, ategese okusaba okujjukira olunaku Katonda lwe yamuyita mu buweereza olutumiddwa Anniversary Healing Conference and Overnight. Abagenda okwetaba mu kusaba kuno basimbudde ku kanisa ye ku Pride Theatre n'oluvannyuma Manjeri n'asabira eggwanga livuunuka ebizibu. Era nga kisanyusa okuba ntuweereza Katonda. Okuweereza Katonda si kufunamu buzibu, tebankakabo kasi, sigamba nti oba kyekintu ky'olina okukunkakokola. Kikola kubanga kirabiddemu omukisa. Ate abadde akulira amakanisa ga Full Gospel Embirizi mu disitulikiti y'e Masaka omusumba George William Nsereko alumbye abasumba okukutiriza amakanisa g'abalokole okumpi n'ag'abannaabwe ng'agamba nti kino kiremesezza amakanisa okukulaakulana ssaako n'empalana kasiggu eziri mu basumba. Kiina kalamo nti oba Katonda akuyise kiina kiina oba Katonda akuyise tukulabe tukupime tukugeze ddala Katonda yakola ki? Yakuyita naye takuyitira ku munnaawo. Mulwani abakwisaayo. Omusumba Nsereko abadde ku mukolo kwannyukidde emirimu gy'okulabirira abasumba n'okujaguza emyaka 40 gy'amaze mu buweereza. Omusumba Gerard Mwanje kati yakulira abasumba embiriizi.